Am I a better husband or a better father? Chacha, you're perfect. Are you sure? Nobody can beat you in perfection. It is the final channel B in the No Ngabuli Joto Kuama Ulire Okweto Lore Gwanga Uganda Nemi Lirwano. Na kuralero to sose wa Bobi Waini Suubi akuba internet okwe kutula left right center. Weekend yeno Suubi ya trendinga. Urbanya rokuwe ranga aine chitawe honarebo. Kyagulanyi Robert center mu principal president. Na mubuza amaye better husband or better dad. Am I a better husband or a better father? Chacha, you're perfect. Are you sure? Nobody can beat you in perfection. So, honorable Kyagulanyi abuziza, am I a better husband or a better father? Suubi, nagamba tata, you are perfect. No one can beat you in perfection. Katike katurendi ingabagamba. No one can beat Bobi Wine in perfection. Gwe oteka we chindu, ne babuza who is perfect. Ne Suubi achimanyi. Echo no chitu kira dala kubagizi ba NUP oba People Power. Chovola banga Bobi Wine. Uwogeza ako okumuwabula. Olinoku. Omuwabula mu mutulu bachi. Nobody can beat you in perfection. Anyway, okwe yongera yo, nga tuchari wa President Honorable Kyagulanyi, NUP, agamye, regimu weruzi ngatachi na abantu bino byebero woza. Kinono kisinzidde ku kiwandiiko ekyafulumye okuva Minister of Security, nga kiraga nti nno abatembeeyi, bebagoba mu kibuga essaawa eno, ate ne mu kyalo tebabaagala yo. Kati omutembeeyi gwe Uganda givemu, obanyala okubeera nga statement yabadde nti, Abatembeeyi bano abatandise okugenda mu byalo nga batambula nyumba ku nyumba ali mu Uganda abantu abo mbalaba batunda biplastiki butebe bikopo bazunga nti mu kyalo eyo bano bakriminal benyini abawedde emirimu security ekizudde tibana abantu abatambula batunda plastiki butebe bikyebyo abagenda nti tunda jaga masowani bavudde mu kibuga gye babagobye kati bagenze mu kyalo okuleta yo insecurity. So bawandiikiddeko district resident district commissioner RDCs babagambye ekintu ekyo bakikomye. Bawandiikiddeko RCC resident oyabera ki resident city commissioner. Bawandiikiddeko DPC district police commander. Ne bawandiikirako ne district internal security officers beba diso babagambye olawo omutembe eyo. Kwata bukwasi omutembeeyi. Omutembeeyi noonya ayense endala kubanga atene mu kibuga Kampala. Emigo ginyoka ensamba gere zikuba buli lunaku era nga tebabaagala mu kyalo ne mu bibuga tebabaagala yo. Kati oba oli mutembeeyi yiyamu engeri gy'oyinza okufunamu ensi endala naye kirabika omulimu gw'obutembeeyi mu ggwanga Uganda guweddewo. Ya honorable Kyagulanyi n'agamba, this is when regime loses touch with reality. Simanyi goinza chidefininga. Chia chitufu, abana wana bali balonda scrap, bali bazemu kengalu. Abo simanyo wana wali batembeyi. Nga wati kula nesepichi, ajisangeri mweche gulo fumba. Na agenda na yo, pipa zole mbeka mwa mazini, wagenda na zo. Na ya wabote babo gira ko, simanyi wabo nabatu wali wanga batembeyi. Na yenga, songene sana kwetegereze wabulonji kuwa mtu wabomu gobya mchivuga na agenda kumuchalo atuseyo services na mafuta gari nyenyo mtu wainzo okulemwa okujo kugule chintu mchivuga nechimusange waka na yendo za bafune yengeri waba wewe ovulone endaga business at least basigale nga bakolera konjo mchalo mpola kuba abantu bomuchalo wafune ebintu ebyo company ekitambuza obuntu obomuntu na agenda center ziandiko ziza mu transport okuja mu trading center ogule chikope echebiri chimusanga wali na achigula ndogoza yeyo ID yeri mabegazi company okusindika abana n'ebintu bya plastic n'ebintu okubitwala mu kyalo nti omuntu aona transport costs. Anyway nga tweyongera yo mu economy yenyini omukulu the economy is swi we go like swi the economy of Uganda abera matia kasaija avude na gamba sente zimu government ze yewola egenda kuzizayo zijirebye okukozesa mu project ze bali baze yewolera kati awo yobuliza
tuwe woze sende. Bazi tu wadde. Choka tugenda kuzizayo kubazi tule mye. Okoze sa. Aho, simanyi. Simanyi kakodio kalima vega wakule mwa koze sa sende. Ndizanero muwadde mitualo je. Abiri. Gamule miokulia. Atenga age woze. Ndi alivubi. Gamule miokulia. Agaziza. Chemanywe wewola. Ebanja litandikira okola interest. Kati Uganda egena kuzayo sente. Esigarenge sasura interest yoku wewola. Oba ode ekonome werubi swi. Simanyi, gwalie yo kuda final channel, gobo ngamba. Tuwe yongera yo. Traffic officer yaone dewa tono okufa. Oluvanywa lw'okubeeranga yagenze na sinka na girlfriend we. Onono nga yavude mu bitunde ebya Tororo, Soroti. Kanonye wano waje yavude traffic officer ono. Traffic officer yavude wabanaji. Tororo. Chigambibwa omukulu ono yavude Tororo yona najja pake ni nansana okulaba makerere nansana okulaba ku girlfriend we wabula we yagudde ku message ngebisajja yabadde biyogero obugambo butono bannayo lida kitone wo kadi no traffic officer ngaye bamanyide okujja number plate ku motoka za fe ndo zanagamba katika nkozi so buyinza ba traffic officer ngaye labide bintu bino bya mukwano abwacho nagenda ne simu yo muwala. Omwala yagoberedde traffic officer paka yatuse bayita uwa wano kubitala wano ekasubi na kubenduru na agamba bannaye omubbi we simu huyo oyo omubbi we simu atenga omanyi Kampala amateeka tugatwalira mu ngalo kasito obeera mu kibugo baka trading center amateeka gatambulira mu ngalo buli omu nanti kooti y'abantu bwetu bwe yasalidde traffic officer omusango gw'obubbi ne mukuba oba alabye ku bifaananyi naye traffic officer yakola omutwe mugumu bulungi nnyo gulingaga Chris Evans ndi we yabadde musaayaawo abasinga baabise nti nno ono afudde wabula olunaku olwaleero amawulire gavuddeyo nti ali mulago akyasa. Ali mulaga akyasa naye nga omukwano gwabizadde traffic officer ono. Ye bambi yabadde aluguzeemu obulamu olw'omukwano. Kati wano simanyi magezi goyinza kuwa traffic officer yeyongereyo n'omukwano oba ono amwesonyiwe kubeera obu message. Woviire Tororo okutuuka ennansa na okuba engalabi. Mu butuufu abeerawo aba akubyekubye dde engalabi emakerera awo abaana bakubanyi engalabi emakerere tebayinza kulinda muntu kuva Tororo okujja kuba engalabi ng'engalabi bagirabako awo. Anai, longo distance ilavu nzivu. Teberezo okuve Tororo oje makerero okuve kuyungarabi wakulira kuchidima. Neba kuba ama inja nga bagamba wabye simu. Wato traffic officer yabadalu guze mwobulamu. Anyway, tuwe yongere yo. Bruno Kyagulanyi kukadame ya mkulira surprise. Neba mugamba tewe tekira. Mwana chokoro yo. Chokora cha kadama mulabe duka. Obanyo lokubera nti obutanyutanyi sokuvayo ngabawo obujulizi nti kadamu oyo empisa ze sinnungi akola olugambo ku banne yabaliisa akakanja era balabudde Bulunoke bakadamu ab'enjawulo nga bamugamba Bulunoke omwana kwa kukuwa keeki naye keeki eri eyaddala abasajja eno baagimalawo da keeke baagirira ddala vakweyo hope shifa gye yaleese naye keeke eyaddala omwana tasigazangawo ku keeke yayagalanga baboosi ne bamuwa obukulu bwato n'abeeranga atutulugunya kati yabadde awo n'agamba bannaye kanfune Bulunoke ono nawulira yafuna ebizibu kati talina mwagalwa kamberenga nyingirawo naye mba tokkiriza mwana si mulungi n'akamu bivudde mu bakadama si byange. Ebyo bibalabudde Bulunoke. Katwa yongereyo. Nyongere okujjukiza nti amalire ngano gakutuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda bekwate Congo oyagala okubeera ng'ofuna ettaka. Ettaka lyonna ly'oyagala oba osobola okulifuna mu Kampala Metropolitan Area poloti ya 5-10 n'obeera nga weekulaakulanya. Farmland bagirina ate era ggwe wenaali eyo naggamba enkulaakulana y'omufirika kwe kubeerako n'akafuna ogamba nti kano kako era n'okuzizaawo abantu bo ne babeerawo ne bamanya nti wano waffe nga olina ekyapa mu ngalo. Ekyapa mu ngalo kikubeeramu nga kyogera mannyago toli ku ttaka lyani oba lyani oli ku ttaka liryo. Weekwate ku bannaffe aba Homeconnect Properties Uganda Limited obenga osobola okulaakulana. Going forward, I have instructed the Minister for Energy, the Honorable Nankabirwa, to direct the Commissioner
in charge of energy to investigate. Amaulia getufuna getunakakasa butufu bwago n'ekigambibwa katambika honorable right honorable prime minister Nabbanja we yabadde awo ebiragiro oluzungu n'agamba nti rumuweddeko n'abeera confused awo atentebe neyagala okumukuba ekigwo era nga n'otunule wa Bobi Wine yataddeyo n'agamba this is how President Museveni has reduced our country to level jaji reducinzeko nga honorable right honorable prime minister Nabbanja oluzungu lwasoose ne lumugwakaawo n'agamba alwerabidde ate entebe neyagala okumukuba kalino kigambibwa munnamawulire eyakutte akatambika akatrendinze nnyo wiiki eno ng'eggwako omulimu maneeyammye nti omulimu guyinza okuba nga gumuweddeko gakyali gambo naye tuganoonya abamu bagamba yawumuziddwa okubala kintu kino yakikutte ng'ali yekka kyekyakimusazizaamu okukiteeka ku mutimbagano bannaye muyiga okubeera n'omutima ogwagala eggwanga obutambi nga buno nga wakuyise mu press conference era now to edit kabenga tekasobola kutambula naye nga kati akatambi ako kaabizaalidde munnamawulire oyo simanyi gwe ndowooza yo munnamawulire yakoze bulungi yakoze bukyamu yakoze atya munnamawulire oba yavodde ekitiibwa kya prime minister oba prime minister simanyi naye ge gamawulire agatambula mu ggwanga sijasuka wano olunaku olwaleero wabula nyongera bwongezi kujjukiza nti Home Codec Properties Uganda Limited tutambula nabo batteekamu ssente tulina ekipya kitubaleetera wano ku the final channel waliwo emboozi enneekusifu z'ogenda okutandika okubanga ofuna wano ku the final channel mu ngeri emu oba endala tujja kusaba otuwagire ate yona ne channel yaffe empya gye tuleete ya comedy nayo ojja kubanga ogendayo nja kusaba otandika okubeera nga ogirindirira wenjirangirira bambi onyamba ogendo subscribing so that ba numbers weziwera tuteekeyo tuteekeyo comedy oyo nayo tutandika okugivuga mpola mpola. It is the final channel, be in the know. I'm Zanero and I sign out.